bagiyita ya busiramu era bw'osisinkana eri bagiyita Islamic calendar eno Gregorian enagenda wudde ng'agiyita ya bukatuliki kubanga Grigore alaba kirayininga nnyo n'abakatuliki kategerekese ate Hijiri neerayininga nnyo n'abaki n'abasiraamu ekigambo ekiri Islamic bwe bagamba nti Islamic kiba kitegeeza kiri mashiroro nti sharia ye yakiteekawo kyekiri Islamic sharia teteekangawo takwimu kalenda era olubereberye eno nga tebannaba kugikozesa abawarabu baalina gye baali bakozesa kategeresa bolugan abawarabu baalina gye baali bakola ki gye baali bakozesa nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'amala okutumwa ne basooka ne babeera ne kalenda nga basinzidde ku kutumwa kwani kwa nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama ate nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'amala okusenguka okugenda e madiina kati kwe kukyusa ne bajja ku kalenda ebala okusinziira ku masenguka gaani kan nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam aburugana sabatu awule ebintu bibiri bino bibuzaabuza nnyo abantu abatali basiraamu naye nekitakomoko ne bibulizaamu abasiraamu abantu tebaawula wakati w'abawarabu nabaki abasiraamu nina omukutu gwe mbaddeko nga ngezaako okufollowinga bya muganda waffe Sheikh Musa Tantawi bwe baakwata abawali mbalina ebigambo byabadde boogera naye mbadde ntunya mu comment section nga waliwo atali musiraamu agamba babakwate muli batujju twagala mutuwulire lwaki esaudi teriyo kanisa esaudi kanisa bweba teriyo kanisa kati wano n'emizikiti gyammwe tegeddwa kubeerawo mu bufunze kyalinga kyategeeza nti esaudi yeva obusiraamu wano wewava obukatuliki ayogedde ebigambo bibadde biyitirivu naye abooluganda honaka farukun kabiri waliwo enjawulo nnene baina al arab wakati w'abawarabu oba ennono z'ekiwarabu wal islam n'obuki n'obusiraamu emu ku nsonga lwaki allahu tabaraka wataala obusiraamu buno yabusiza mu kyondo ky'abawarabu Sheikh Saleh bin Fawzan Saleh bin Fawzan al-Fawzan bwe yanyonyola mu kitaabo kye kitaabu tawhid ng'alaga al-inhiraf ezajja inhirafaati ezajja kubanga awala marra kana annaasu ummatan waahida abantu baali ku umma etya yani kulluhum kanu ala lislam baali ku busiraamu fakhtalafu min ajili lasbabi almukhtalifa kegamba ne baawukana olw'ensonga ezajja wa awalu sabab alladhi waqaa fi hadhihi lumma min ajiliha wuqui ashiriki alghuluu fi salihin ensonga eyasooka mu umma eno era eyavaako abantu okutandika okugattako allah kwali kususuuta nnyo abalongoofu okubaagala ne tubasusaaki ekkomo yemu ku nsonga lwaki omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam bimuku yatuziyiza kwe kumusukulumya ekkomo ku eryo allah lyakolaki allah ga nti warafa'na laka dhikrak nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam awatali kubuusabuusa allah yamusitula maki madaala okusinga bannabbi abalala okusinga abantu abalala okusinga ebitonde ebirala naye era alina waakola ki waakoma kakati ku mulembe ogyakulembera omulembe gwa adamu n'ogwa idiris alaihim assalaamu abo ababiri bo tebaalaba ku kibaita shiriki naye ebbanga lya idiris we lyayitako
wajja abasajja abalongoofu bataano abasajja abo Allah abanyumyako mu suratu Nuur, wadda suwaa yaghutha yauqa ne nasra. Abasajja abo ne basinza Allah ne babeera abalongoofu, naye ekiseera kyabwe kyatuuka nga ne bafa. Tebaafa kumu, naye ekiseera kyabwe kyatuuka ne bafa, ne bakola ki? Nga bwe mubeerawo ne mugamba twalina seekagundi ne seekagundi ne seeka, ojjukira gurupu y'aba seekagundi, kati seekagundi yafa, seekagundi yafa, seekagundi yafa, tusigazaawo seekagundi yekka. Era bw'amala okufa mwenna ne mugamba wallahi omulembe gw'aba seekagundi gukoze ki? Guweddewo. Ntegereka bulungi? Bwe baamala okuggwaawo abaliwo ku mulembe ogwo ne bagamba ye abasajja bano ddala tugenda kubeerabira, ne bakkiriziganya ne baba bajjamu ebibajje ne babiteeka kiwali ne babiteeka ku street. Nga bwe mulaba enkola y'abalowooza nti kugamba babugumiziddwako oba bakulaakulanye, ne baba bajjamu ebibajje ne babavumbamu ebibumbe ne bafuna ne babiteeka, ne bagendanga ne babirambulako. Bwe bagendanga okubirambulako, barakallahu fik, saba Allah akumalire ya rabbi. Bwe bagendanga ne babirambulako, baalinanga emigigi gino emito. Kati emigigi gino emito gyo gyakula giraba bakitaabe baagyo bajjajjaabwe nga bagenda okukola ki? Okulambula ebibumbe ebyo mu mukwano n'okwagala kwe baalina ki? Ntegerekese. Naye bano bajjajja bataata baatuuka ekiseera ne bafa ne bavaawo, abaana bano ne basigala ku kigamba twalabanga taata ng'akola bw'ati, twalabanga jjajja ng'akola bw'ati. Kyova olaba Allah atugamba mu suratul Kahfi, wama mana annaasu teri kigaana bantu an yuminu, okukkiriza Allah idh jaahum lhuda, obulungamu obukakafu ne bubeera nga bubajjidde, wayastaghfiru rabbahum, ne bagaana n'okubeera nti nno beenenyeza Allah kwebyo bye baakulembeza okubeera nga basobya, illa an taatiyahum sunnatul awwalin, okujjako okubeera nti beekwata nnyo ku nkola z'abakitaabwe ez'abajjajjaabwe. Allah jamaga mu suratul Baqara, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, bobagamba nti musinze Allah mugoberere kkubo lya Allah lyerino, qalu bagwanuka ne bakugamba bal fenno nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana, fetugoberera byetwalabanga bakitaffe bakola ki? Bakitaffe bakola. Kategerekese. So abawarabu la abantu ba Nuuhu bajja ne batandika abantu kati mu baana n'abazzukulu bajja ne batandika okuvunnamira biki? Ebibumbe, ng'obujulizi babujja kuba kitaabwe nti nalabanga taata ng'akola ki? Nga bw'olaba nti oyinza okubeera ng'oli musajja mukulu nga tugezeemu gwe wasigala ku nnyumba y'ekika awali ekijja, naye nga buli lw'omaliriza okulima tokozesa kkubo liri straight kujja waka, oyita ku kabbuli ya kitaawo, kategerekese, n'ositama weeri, n'osomerawo edduwa ng'osoma na mukama nno, oli ku sunna, n'okuulawo obuki? Obuddo. Abaana bano abakulaba bo bagenda kukula nga bagamba taata twalabanga akola bw'ati, singa totwala mutawaana kubakola ki? Kubanyonyola lwaki ekyo kikola. Kategerekese. Kakati basi abaana bano batandika okukola ebintu bino ne batandika okubisobya nga tebakyabikola nga bakadde baabwe bwe baabikola, wabula nga babikola nga bwe balowooza nti bakadde baabwe bwe baakola ki? Bwe baabikola. Min ajiri dhalik waqa'u fi shiriki, ne babeera nti baagwa mu shiriki Allah kwe kutuma nabbi Nuhu alayhi assalam. Nabbi Nuhu alayhi salamu n'abakoola emyaka 95.
nechimusoba nechimu nechimutabukako nechimugejja konge mtu ekuze baganye boba munyumize twala aba bakitafe bakola bati ensonga nazilope wani ewa Allah ya rab mulezi wange Allah inni da'awtu qaumi laylan wa nahara Allah bantu bange bako wodde misana na chiro kategerekese ebanga lyo nabi sana na chiro bako wodde kati omulembe ko tuliko kuguno kwa social media omuntu ne mwaberanga dadu sitajibadde mwasobola okugoberera oluva nyuma oh basomese zakano kategerekese mubufu obufaanagana ko webutyo nuhu nakola da'awa abajeema ne bajeema nga mwe mwali mukyala we n'omu ku baana be wallahi ebyebunyisa byewunyisa nuhu yakowolanga abantu ila tawhidi bannaye musinze allah mubufunze nga yakulira hizbullah yakulira ekibinja ekikowola abantu mukuwolyani wa allah nga mukyala we yakulira hizbu shaitaan nga yakulira abakowola abantu kuddeeriki okuddeeri sitaani okukola shiriki naye nga basula mukasula katye kamu emirembe ne giyitawo allah n'atuma nabbi ibrahima alaihi ssalaam olw'ensonga nti nuuhu bw'amala okukola da'awa bannabbi abaddako awo bonna basanganga museetwe kategerekese basanga museetwe era abantu nga bali ku busiraamu olwa da'awa nabbi nuuhu alaihi ssalaamu gyeyakola ekyo nokikuyigiriza osobola okujja n'okola da'awa oba kusomesa abantu n'obasomesa wallahi mu buwangaazi bwo allah n'atakuwa kirabo kyakulaba bantu nga ddala baliko ekyo kyewabasomesa n'omala kufa abantu nebatandika okugamba lino seeka gundi munnange yasomesanga bw'ati taata yagambanga bw'ati jajja yagambanga bw'ati ne batandika okubikola oluvannyuma ate lwakufaako kati nuhu alaihi ssalaamu we yamala okuvaawo abantu ne batandika ate okugoberera bye yakola ki naye era omulembe gwatuuka ne wajja abawarabu mu kyondo kya buwarabu ne batandika okukomyawo shirikiyaati ebyokugattako allah allah kwe kutuma nabbi ibrahima alaihi ssalaamu tukwalabe imaamu lhuda imaamu w'obuluŋŋamu kategerekese oyo allahu tabaraka wataala bwe yagamba nti inni jailuka linnaasi imaaman allah bwe yafuula iqtidaa'i hadhihi lumma qabla muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yafuula ekyokugoberwa kya umma eno olubereberyerwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama najja n'alwanyisa amasanamu ge baali batadde kuki ku nyumba ya allahu tabaraka wataala ye kenyini eyasitula ne mutabani we isimaila nga allah watuga nti wa idh yarfau ibrahimu alkawaida min albaiti wa isimail emirembe bwe gyagenda giyitawo bannabbi ab'enjawulo ne bajja paka ku nabbi musa alaihi ssalaam paka ku nabbi isa alaihi ssalaam mu kyondo kya buwarabu wajja omusajja ayitibwa amru bunu luhayi alkhazaai omusajja oyo yeyajja n'atandika okuleeta amasanamu na mu kyondo kya buwarabu n'okwetoloola emiriraano awo egya saudi awalowoozebwa nti obusiraamu gye bwava obusiraamu bwaffe tebwava saudi obusiraamu bwaffe bwava wa allah kati nkuwa taarikh nkuwa ebyafaayo bino otegeere lwaki allah yabuggusizaawa yabuggusiza saudi kubanga min awali lambiya adamu alaihi ssalaam okuva ku nabbi eyasooka adamu alaihi ssalaam kulluhum ala diini lislaam bonna baali kuki ku busiraamu allah atugamba suratu lmuminuun n'agamba nti ya ayuha rusulu abangemu ababaka bange kuluu min attayibaati mubeerenga mukozesa ebintu ebirungi wamalu saaliha bwemumaliriza mugoberezeeko nammwe emirimu nga mirongoofu inni bima taamaluuna aliimu mazima bimukola mbitegeera mbimanyi n'abagamba agamba babaka be wa inna hadihi mazima ddala obusiraamu buno ummatukum mazima ddala umma yammweno nga bwe busiraamu ummatan waahida
busilamu eri dini etya emu min awwal al bashar ila akhirih okuva ku muntu eyasooka paka ku muntu agenda okukola ki okusembayo kategerekese Sheikh Bilal So banabbi ba Allah wanna bali ku busilamu tia busilamu mu obwabe Allah tabaraka wa taala so mumbere yo omusajjo yo bwajja natandika okuleta amasanamu amasanamu agone gajjanga agasubuza agatunda yagaletanga business ekyavaamu okutandika okugateka ku Kaaba abaali basinza Allah الذين جعل الكعبة من شعائر الله أبافوا الكعبة وكبير أكبر المبون لبوا الله تبارك وتعالى موانت لبتادكاته كتبواني فالله فأرسل الله الله تبارك وتعالى كيكتوم نبي محمد صلى الله عليه وسلم سو يموتوا مجدون ويتو كبانغا حاجة وويتا مكسيرا وبواري وبواري وبوالبو نيينغا تشابا وان chamu wadenga bwe busilamu abumu wadde Allah yamugamba ati Allah yamutu makafa talinnas eya abantu bonna kategerekese message yo yali yansi yonna naye okuba wono ne fugali businga wali naam kwe kubera ati yabutusizawa mu bawarabu siwa ku bantu obusilamu bwaffe bwava mu bawarabu haram siwa ekyo kiri eddiini eyaffe tevanga ku mu bawarabu الدين يفي يبيري الله كتك يكسابه لغاية so تبيرانغا وولينا وقام ايه وليما نعم السلام بنا مهي السعودي بقرا ويباتي لا كل ابن آدم خطاء عبان آدم وولا باب السعودي هو بايتي دي بباب سوريا الله باب صلى الله عليه وسلم وقام خطاء على سلقة كثرة بايتي دي بباب كلاتي ba kusobya ngana nge nawe nani nani kutusobya kategerekese ya sagadde kuchanu kulanga abamu kubabuziza mu comments wo lya mu buziza ati erome eliyo muzikiti sagala gena mu mtalo lwa kutandika kupima tefuli mu mtalo za madini la yanhaakum Allah an alladhina lam yuqatilukum fi ddin kiba tulwanyisiza mu ddiini lwaki tulumba eddiini ate allah yatugaana okulumbagana abantu abo kubanga bonaabalumbagana fayasubu llaha adwan bighayri ilmin bagenda kukomekereza nga bavumye allah bagenda kukomekereza nga bavumye mbaka sallallahu alaihi wasallam kati olwokuba bo bali ku milla etali ya busiraamu allah bo balina olwedde bwe yabategekera kategerekese kati gwafuusa ensonga y'abali okuvuma obusiraamu ate allah ayinza okubeera nti agenda kubonerezaamu so weegendereza okubeera nti obalumbagana kuba mukubalumbaganaako bayinza okubeera nti bagenda kuvumiramu allah ekitali kirungi so mumbeera efaanaganako bwetyo eddiini yaffe yaveeri allahu tabaraka wa taala nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yalondebwa bulondewa allah yeyamulonda n'amutuma nga bwe yalonda abalala bonna so awomulaza eshiriki butya bwe yatandika nokulaga lwaki obusiraamu allah yabusanga abusiza mu kyondo ky'abawarabu wabula abawarabu be yabasizaamu yabasanga balina eryabwe ennono zaabwe kati obusiraamu tebumenyawo nnono z'abantu ebbanga lyezimala nga ennono ezo tezikontana naki na busiraamu oemabegako nabagamba ekyambalo kyetwambala ekyekkanzu si kyambalo kya busiraamu ekikyali kyambalo kyabaki kyabawarabu kategerekese nga bw'olaba ennyambala y'okusiba amataayi olw'okuba yajja nnyo n'abatali basiraamu era abasiraamu bangi bagipinga ne bagaana zesisiba taayi mataayi ga bakafiri la tegabanko ga bakafiri kyambala bwambazi bakyambala bwambazi
tekiyingira mu ddiini butereevu. Era omusajja singa asiba ettaayi ye n'ayambala essuuti ye n'akuba ekikalu kye, obusiraamu kye bumuvunaana kubeera nti empale gy'ayambadde ekoma busiraamu bwagala ekole ki? Ekome. Kategerekese. Asula n'olubugo terwandibadde na ttabu. N'olubugo terwandibadde na ki? Naye olw'okuba tuwangaalira mu mbeera nga abasinga oddukozesa bashiriku, tulwewala lwekyo obutafaanana baki. Fainnahu man tashabbaha biqaumin, kubanga gwe buli woogezaako okufaanagana bali nabo we bakulaba bagenda ono waffe gamba ne wabeera gwe oyambadde lubugo olwo olwambadde nga lugoye ogenda kusaala swalayo tuyina ttabu. Kategerekese. Bwe banaakulaba nga olwambadde bagenda gamba ekitegeeza n'ono waffe kuba bamanyi muki nga boolaba nammwe bw'osanga omukyala nga yeesibye akakaaya nga abakyala abo bwe bali ogenda mutoolera salaamu era singa tagiddamu kikkanga musihajja ti namusanze erimuto lya salaamu n'atanziramu banaagenda okugamba nti soyo si musiraamu jasiti yabadde ayambaddeko bwambazi. Kategerekese. So waliwo enjawulo wakati w'abawarabu n'obuwarabu, wakati w'abawarabu stroke obuwarabu n'obusiraamu. Obuwarabu kitudde walala n'obusiraamu kitudde wa walala. Kategerekese. Obuwarabu n'obusiraamu kifaanaganako bw'olaba memory card n'ebituzibwa ku memory card. Omuntu bw'ateeka wano memory card ng'eriko ennyimba, oli n'ateeka wano memory card ng'eriko Quran n'aziteekawo nga teziri mu ssimu, osobola obyawula? Tosobola. Kategerekese. Omala kuteeka mu ssimu era n'ogiteekako be ppa erintandika okwowoola sudaisi noga nekikusikiriza n'okuteekako eri ogenda okulaba ng'eriitaddeko shiba ngoba astagfirullah astagfirullah ng'oggyako. Kategerekese. So omuwarabu bw'akola eky'obusiraamu aba musiraamu, bw'akola eky'obutali musiraamu era tekiba kyakyo, tekiba kya busiraamu. Awo sigambye nti taba musiraamu. Neegendereza ebigambo. Twagamba si buli kikolwa kya bukaafiri nti kikola ki? Kikafuwaza. Era bw'otalaba muntu nga yakoze ekikolwa ky'obukaafiri n'omukafuwaza, wabula mugambe ekikolwa kye wakoze si kyaki? Si kya busiraamu, kya bukaafiri. Kati kibe gyali okweronderawo. Awo nseseetuseewo. Ekyokubiri kye njagala okubagamba Sekabulaziz, saawa eri bwe nagyesiga nga mmanyi ekola n'akakitegeera nti tekola. So ntya okuba wanguya ennyo. Ekyokubiri basiraamu, abantu ababayimirira mu maaso wano nga babayimiriddewo ku nkola ntuufu era nakino nakyo nakijje nina bye nabadde ngoberera. Siraamu omu yagambye n'omukutu gwe nabadde nagamba mbu abatabuliiki ebigambo byo byabadde abatabuliiki batugaana okukuŋŋaana mu nkuŋŋaana z'okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam ezaayatikidde ennyo nga zibinyigiddwa nga ki mawulidi n'ebifaanaganako bwe bityo. Naye bo ng'ennaku z'omwezi 25 Desemba ne bakola ebivvulu, mbyogera nga bwe yabikoze ki bwe nabisomye, ne bakola ebivvulu ekigambo kye yakozesa bwe kyabadde mulimu ekivvulu kye bayita megadalusu. Ntegerekese. N'agamba nti ekikolwa ekyo kya bukaafu nnyo. Ebigambo bino nsaba wakitiibwa Allah bitambule. Allah bw'ansaasira ebituuka ku muwalimu kuba eyabyogedde yabadde muwalimu, nsaba Allah asaasire bituuke ku muwalimu eyayogedde ebigambo bino. N'agamba ekikolwa ekyo kya bukaafu nnyo era abakikoze kyaba akoze kibi nnyo n'okusinga agenze mu nyegenyege. Yakomezaawo ekya Adamu Ssejjala, okitegedde? Naye kikyayisa ekibi ennyo
kukola darusu katagerekeze munaku yeza achise na chivuru katagerekeze ekigambo cyange iri abasilamu abagobere ibigambo bibi ekisoka tuti Allah koleji tuti Allah ekyo kubiri ekigambo eri abawalimu nabatero okulabikira ku muzi kamera tetunoonya likes na basubscriber tetunoonya buganzi wallahi kamera zinombi ya denuji eriaba imina mukamera nga banoonyaki likes subscription kayogereye kitali kya bulijjo katagerekeze bagambe ekisooka tutyani tuti Allah ekibadde kyabasiraamu ffenna ekyokubiri kyabawalimu tetunoonya likes na subscriptions buli muwalimu yenna mpozi nekyenjagala okusaba abantu abakwata emisomo gino mutuyambeko emisomo gino mulekerawo gituuma amannyammwe ge mwagala oli omanyi kati omusomo guno teri asobola guteekayo gonna wabula oli ajjamu ddakiika emuno ne sekendi ziŋŋaana musatu nga wayogedde ku kye wayogeddeko ye nakituuma ekimunyumira oba kye yategedde nze we ensonga zange okuva ddalusu weetandise nakugera ensonga bbiri ensonga esoose mbadde ngezaako kubalaga nti obusiraamu bwaffe tebwava sawudi bwava wa allah mbawadde ebyafaayo na lwaki wakkira sawudi katagerekese ekyokubiri nzize ku muwalimu eyagambye nti ddalusu ezitegekebwa simanyi oba yabadde ategeeza za mu kiseera kya krisimansi oba ng'ategeeza ddalusu zonna ezitegekebwa abatabuliki bo ye bayita baki abatabuliki bannaye bannayuganda buno obusiraamu bwa allah ekigambo butabuliki kigambo kya lulimi ki na luwarabu tukkiriziganya tutya luwarabu ekigambo butabuliki kiba mu kigambo tabligh tabligh kigambo kyaki osanga oli ng'avumirira abatabuliki naye ng'ate y'omu yasoma وما على الرسول الا البلاغ المبين بلغوا عني ولو ايه ان ابدي بتقليجي اتي يابو ابغى بلغوا عني كتبا غبج وما على الرسول الا البلاغ المبين محمد تياريتش لا تشنا منزف ونولانغو يغدا كوشيبونا منزف نيه يوغاندا واني غامي محمد تياريتش لا تشنا كوجا كو سابا تبليجي منزف ونليه اي اوان كوجاني بدني ني التبليغ تشتغيز الوصول الى الغايه okutuusa oba okutuusa ku kigendererwa oba okutuuka ku kigendererwa kati ffe ekituleeta bano okwogera ebigambo bino ekigendererwa kyaffe kulaba nti ensobi mu umma zikendeera kategerekese era omulembe guno ng'abakyala masha allah tutandise okulaba ku bakyala nga basobola okwambala ennyambala etuweesa ekitiibwa falillahi alhamdu walminna tusaba allah abanyweze ayongere kutulongoosa abantu baamu ku mulembe guno ng'olaba abasiraamu basobola obutabuliki naye oli olwokuba yaalooza obutabuliki kitegeeza kuza kirevu kitegeeza kukendeeza ku ngoye bwe kibaita okuzitema katagerekesa wallahi eriyo abatabuliki ngebirevu babisala naye nga batabuliki n'okusinga akosigenda kukannyonnyola kankalekaawo ndaba banaakatambuze banaakatambuze seeka yagambye eri abatabuliki abasala ebirevu naye era mubabyogera temujja kubeeramu mutabuliki ng'abisala kuba ababisala bamanyi ensonga lwaki babisala era balinawo bajja obujulizi okubisala katagerekesa abooluganda kyenjagala okubagamba ebigambo byetubagamba mu dduluusu zino abawalimu abali ku nkola y'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam abawalimu abanoonya ejjana abakola omulimu nga bakola mulimu gwa allah bannange tetunoonya layikisi tetunoonya buwagizi bino si byabufuzi allah atugamba suratu lkafi waquli lhaqu min rabbikum mwogere mazima agave eri allah faman shaa falyumin
ayagala kirize abooluganda Allah yatulekera albaabu mafutuh omulyango muggale faman shaa'a falyu'min wa man shaa'a falyakfur ayagala kirize atayagala bireke omusajja ze akusomeseza nakugamba nabi sallallahu alayhi wasallam yafirwa mukyala we khadija nafirwa kitaawe hamza nafirwa mikwano gye mu basahaba nafirwa abaana ku baana musanvu yafirwako abaana mukaaga wallahi teyayita ku basiraamu nti mujje tusabire omufono gwolwokuba kye wategedde kategerekese ne lufuuka olutalo ne mubuzaabuza abantu ne mubayita kuzishuku olwokuba mwagala seeka ngungeyo katumutege ne mumuyita kushuku n'atuuka n'omutuuza n'amaaso olumaliriza bwati olumala okutula bwati nga mukyusa olutambi nga mukola eyammwe eno nga mukwata kamera ne seeka ngungi tuba naye wallahi allah agenda tukwatako byonna tubikole افعلوا ما شئتم مكولي النبي ما قال لكن الله يراكم الله تلبا وقل اعملوا فسيرى الله عملكم مكولي مكولي الله بلبا ابرون جنين بنيت تنون يا ابو وجز فوقف وابتوسا النبي صلى الله عليه وسلم يقول الدعوه لا يقال الاسلام قبول الوغل يوبوتي لا يقال الاسلام وقبول بكى كاسم الاسلام Allah nabugamba la'allaka bakhi'u nafsaka alla yakunu mu'minin tukulabo mutima kukwenyisi wallahi kiruma okuyimirira nosomesa wana yabigambo bane mbe kushiriki abana mbakuze muislamu bane mukolewe nosanga waliwa weru ngeso bijobo okogira ko enyini je bakola kiruma ne Allah yabugamba la'allaka bakhi'u nafsaka tukulaba Allah yali ayina obusobozi hatta liyawum Allah alina obusobozi obutukwata fenna ne tuba basiraamu naye yakireka nga kiri open beera musiraamu mukwesalira wooku kafuwala mukwesalira wooku fa inna a'tadna lizalimiina naye kasitoomala okweka okukafuwala ne beeryazaamaanya eri Allah alina wakutegekedde katentiko mwejja okutuula naaran tente eri muliro so abooluganda bwojja mu darusu ng'eno omuwalimu n'asomesa ofumanga nnyo omwana omuwalimu byayogedde akuwulidde gyabijje tuleme kuva mu mboozi tuleme kubijja mu mboozi tuleme kugoberera makulu gwe gwojje mu bigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam allah tulagidde ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi mumusalire lamba salli wasallim wabarik alaihi tewali buzibu gwebabawo bote bawategedde ate wallahi eri abantu abali ku nkola eyo nga allah agenda bawe ejjana olw'ensonga bweba allah yeyabategeeza bwati kyobaolaba bwe tuba twogera mu mbeera eno ate tusaba allah atutegeeze nabo abategeeze ekyo ekituufu kyeyasa ku nabbi we muhammadi sallallahu alaihi wasallam bannange tetunoonya buwagizi nam innaka la tahdi man ahbabta togenda kulondayo gwoyagala kumulungamya singa kyaliwo ekyo kyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yali asogera ku kitabe abu talib naye yalumwa naye nabbi n'atakikola abubakari n'atakikola umaru n'atakikola uthmani n'atakikola ali n'atakikola radiallahu anhum naye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba alaikum bisunnati wa sunnati lkhulafai rashidin almahdiyin mwekwate ku nkola yange n'enkola y'abasahaba bange نبي نارانغا وستفترف أمتي على 73 شعبة أمة يانجي جينا كتو كمويبي وإنسان فمومي بدي كلها في النار إلا واحدة بنبا جينا كويلة بامومي لكو جاكيشي بيجا جمو قالوا وما هي يا رسول الله ببالي وامو وچيشي بيجا جمو قال من كان على ما كان عليه على مثل ما كان عليه اليوم وأصحابي أبا بني كواتكو سلامون زي bwenkoze nabbi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi ne basahaba bange kwonna ne kutabanga akola kino naye gwera n'olemerako banna siri mukola dawa ku bantu
abatasoma bakwita kusoma maulidi abatasoma maulidi kategeleze la siri kola da'wa ku bantu abasoma maulidi na babira ku duwaze chikungu babivego si chendiko ne babache bakoze ke kisingo bulungi wabula ageza ku baganga ndi gwalie nobera yo olwokuwa oli mumativu alieli bera yo olwokuwa oli muchi mumativu bwa asoma bwoko na dawa kwa atasoma na yata andiko kusoma mukole ko dawa mulungi so si mukumuvuma wakadhalika nawe atasoma bwoko na dawa kubali tukozese olimi olungi Allah bwe yali atuma nabi Musa alayhi salam ne muganda wa Harun alayhi salam yabagamba kabagende wa Firauna faqula lahu qawlan layyina umugabe bigambe ebirungi bisikiriza Emu musubije tukola mudaa wa fitudu mbagana. Kati darusu. Bia yogena bingine ya yogena mudarusu. Na ye darasa za yogena kazi ya chifu. Na ye afu na ye ama gobelezi. Na fitu afunye yaba solo kuhita darusu za avali. Nyege nyege. Isiki. Ono nyachi. Ono nyachi. So wako ubo. Specifically buba de kumusonga eyo kubiri okusilamu tetukunonya mu bibinja shaytan chanaku ntidero maudhu ya fetetuti kwa atipe konda kwa tetuko ina jiku ataku ulenso geze bili embu shaytan kwa insha Allah kanu kena malili zana yali bayali yewe na masoka Allah Allah mazo jigama vya jigami ejemye Allah jibuziza munange lwacho ejemye kuwala bayebe shaitani yali mulungi yali mugongo yali Allah ne kamugamba ana khairu minhu Allah zendiwa peyo kusingoyo olwazemo kwekuruntaza era banange takabburu mbi in fact nezi mungu nsobezo zemulaba takabburu bantu kutandika kwera banga abawa guru abantu kulembera barongo fi imam malik rahmatullahi alayhi yagamba bwera yogera aya egamba alyawma akmaltu lakum dinakum yonayonno kutwaliza wa mukigambe cho yagamba man lam yakun yawma idin dinan lam yakun alyawma dinan ekitali dini kunakolo tekiri bera dini ila qiyamis saha nabi sallallahu alayhi wasallam aliyatali ka hoteli bera dini kategori kese abafa kambuze njagala tusome tukiriziganye ne kigambo ndi eduweza makumi ana ibada njagala mutegere ku nji sigani nti ibada ne katusoke tugambe nti ki nti ibada kategori kese katugambe nti magule di ibada siba kuli ekikatika tandike ekibuzo ekisoka esola ibada na omuntu atasadde magali ewa Allah eliyoji zami sibe kuli era agenda kubonereza sibe kuli tukirizganyiza omuntu atasiba ramadhani ibada okujisiba omuntu atasiba ramadhani aha zaka ibada omuntu ayina okusobozi natajiwa nebirala byonnabyo manyiti ibada katude kuludolala edwaza makumi ana ibada soke tugambe nti kategorikese atajikoze ewa Allah alakuwaje nam wanje ebe kyali ibada ibada yonna etekeddwa okubeera nga atajikoze kale ibadati zonna etekeddwa okubeera nga egwa muzimu kunnamula za fiqh etano imma wajibun oba fardun wajibun kifaiya oba ainiya einzo kuba sunna kategorikese mustahabba oba muakkada kategorikese mubahu makruhu oba haramu kwebe byonna maulidi gwawo erimu biri farada
ebiri mubiri sunna eri mubiri mubaho nga boli ekifiche enkoko walino kakandi ekifiche enkoko eri mubiri makuruhu eri mubiri so ibada yonna nkugambye omuntu ateekeddwa okubuli atakikoze wa Allah afuna musango ki kuba eswala emanyikiddwa kategerekese twalabu ilmu okusoma kuno kwe tuzzeeko olwaleero faridatun kwateeka ala kulli muslimin ku buli muki kitegeeza omuntu yenna alituuka mu maaso ga Allah maaso ga Allah togenda kuwaayo nsonga egamba nti Allah nze ekyo saakimanya wabula osobola okuwa ensonga egamba mu byennamanya tekyali amakulu nagezaako okunoonya okola ki yo farada nenjikola naye saasobola kutuuka ku mutendero oba kategeeza bulugano gwe nokola ibada nga nabbi wa Allah teyagikola mu baswahaba bakaŋŋaŋa temuli yagikola baswahaba abawangaala Anas bin Malik yes Anas bin Malik yes Anas bin Malik Anas bin Malik yafa nga wayise emyaka kyenda ku kikumi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam azo kufa mauledi tebazikoze gwera n'owulira nti emyaka kikumi gyegiyiseewo ng'omulimu tebagukoze naye engeri gye gwajja wallahi nabbi obeeranga agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam kad khana risala nti obubaka yabukumpanya ayina byatatutuusaako so abooluganda mbagambye nti obusiraamu si bwakunoonya buwagizi mbadde mbagamba shaitaani nti ekyagireetera taabu yali takabbulu kwerabanga eyawa eyawa neegamba Allah lam akun nze sigenda kubeera mu abo asjuda abavunnamira ekyo ky'otonze mu ttaka mu aya neagamba aasjudu liman khalaqta tiina nsonde nvunnamire ekyo ky'otonze mu ttaka ana khayru minhu nze ndi wa bbeyi abalabere banga babbeyi khalaqtani min nari allah wantonda kuva mumuliro khalaqtahu min tin allah namugamba nti fakhruj minha kati furuma va mumaaso gange genda fa innaka rajim mazima ddala fa innaka rajim oli mugobe genda wa anna alaika llana oliko n'ekikolimo kyange ila yaumi ddin mpaka ku lunaku olw'okusasula amabanja olunaku lwokkakasa enzikiriza zaffe olunaku lwetugenda okupurezentinga eri allah buli mwaleeta ripooti ye naawe ripooti ye giremu nga wayita darasa ekivvulu n'oli ripooti ye giremu nga yayita maomuledi nyegenyege kategerekese kati allah yapime kuba amazima yagakola ki allah yagalina allah amazima yagakola ki yafsulu baina alhaqi walbatil sheitaani allah bwamala okugigoba nemugamba rabbi omulezi wange allah fa anvirni allah niniikiriza kuba yamanya nti ha kati anyiize kategerekese omukyala awaka asobola okulaba bbaawe n'amanya nti ha anyiize tukwatagane mumumulaba amwenyamu ati nabagamba mugenda okulaba abayita sulaimaani muhammadi kale mugende mu kisenge mwebake kuba amanyi nti kati katandeko simaire eyo ekiddirira mpi ate akimanyi nti omulenzi empi bwe zivaayo waliwo ebirala ebijjirako kati asalawo bano kaabajjewo tetwesootinge nga tuli bakulu na bakulu ibirisi yamanya nti kati allah anyiize naye mugamba rabbi fa anvirni ila yaumi yubaathun nindikirizaako tontwala kati kuba yali ekimanyi nti agenda gizikiriza nga bwe yazikiriza ebitonde ebyasooka ebyatondebwa mu muliro naye ate ibirisi ate teyaggwamu suubi kuba ekimanyi nti allah ne bwanyiiga ate asigala musaasizi allah naagigamba innaka min almunvarin ila yaumi alwaqti almaluum
ولي مو هذا وايت عندنا كفا مبكا يوم الوقت المعلوم كونك أولين سوا يا رب إيمانك الدوا إيمانك الدوا لديه إري الله نمو كان بارب ها وانك شيطان يجمعني إن الله لا يخلف الميعاد أما تيوك أنا كنت عنوي نعمان kati Allah mazuhu kiliza. Na mgamba rabbi. Bima ahu waitani. Ngamu ontademu majemu. La uzayinanna lahu fil ardi. Ngeda kula kawefube mpundile mwana adamu yensi. Kata kekese? Muome seza kachere. Musulat Israel ya gama la ahtani kanna dhurriyatahu. Sigenda koma kuyende kubana be illa qalila okujaka abatone nnyo abatone nnyo Allah naba nyinyira mu suratu Safati naba nyinyira mu suratu Ra'd abatone nnyo bebaliwa yagamba la uzayyana nalaho fil ardi munsimu nongenda bawundirensi wala kuhuyanahum ajma'in nkakasenti konaba bela babuze illa ibadaka minhumul mukhlasin okuja kama dubo abaina ikhlas ibadallah abaduwa allah kunu minal mukhlasin tubere mwa bakola ngatina ikhlas bijima jafi wetugendo kuona shaytan naye abanonya likes abanonya subscriptions ku YouTube abano nyaba followers ku Facebook wallahi tugenda kuona nogusira tugenda kubera bubali wala uhuyanahum ajma'in abo muayyana da inalaga mala aqadanna lahum siratal mustaqim ngenda kutula kukubo kukube elibaleta joli enene jemulage yegezi naye Allah yamugamba laisa laka سلطان أباد دوبان يتوبالي ناكو بيينزا أباد دوباتي ناكو بيينزا ببالي واب ببالي أباد كولا قرواني أباد سلامو تنونيمو سلامو تغيينة كولا غيري الله تبي باكتيوا شيطاني يوه لدى مسورة سبا الله قامت يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير Shaitani yekunganya eyagala kuweza bena bena nayo mu muliro kubali yakaka sadani muliro yakala ki yatukadda naye nge chaji yetiro obuzibu ki Allah yamalo kujira gira okubala gira anyasjudu li adama bavunnabire adam aba ye yakala ki yajema ngane chimuletedo kujema ki wastakbara ne yetwalanga yegwawa wa wakuru echadirira wakana minal kafirina aboluganda mu aya jennabagambe waqulil haqqu min rabbikum fituogera mazima gaveriani gaveri allah faman sha'a falyu'min ayagala kirize waman sha'a falyakfu ayagala kuliki agane naye ngebimu kubiriye to kugana chi istikbar kwe kulunda za kwera bantu goli wawa wa wakuru mbewaza emitima jaffe okujiteka mu takabburu kuba nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata tagenda kuingira jana ya allah man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin oyanasinka ni wanga mutima gwe mulimu kagamba katakabburu tagenda kuingira gwegeragera nyako kaweka kasukari waka pauda kamubwe kati anasangi wanga mutima gwe akalina munga kataka kutagenda kuyingira jana nemu manyiro wachi simu akubante ogera tuke eliba bikulo mutima gwe wemuti a go lina mutakabunda wali mu jahannam go lina mutakabunda wali mu omuntu ayina takabulu oreda abeno kumusinga buliteka lya Allah libamusomera yali gana kuba yala bawawa wawa guru wogona kendeza no kungoyezo shi sadisi yagena mitwaro chinana ku ndikendeza ah sobola kuona nalugwiru wange sheikh wallahi awo awo wandi waganye insha Allah tujja kola yebirala
Ekitegedde hajjati nno woneebikako munnange omubiri ty'okutambuliza bwereere ty'okutambuliza bweru nga bwe yetunulako mu ndabirwamu katika figa kano konna konna mu nkabike wallahi tekisoboka naawe sheyi kasite swala nsaala ekitegedde musiki nnoowo onaamukendeezaako ki kyoka musiki ddala asobola kufuuka ensonga ki nawe sheyi gesti nnyimba teziina ky'amaanyi lwaki takabbuli osooka kujeema ekiva mu kujeema buli woojeema ennyo otuuka ekiseera ngaotandisa okweraba ngaoliwaawa kankuba kyokulabirako awaka awaka omwana bw'ajeemera ennyo bakadde batuuka ekiseera ng'alaba nga yewaawakulu kubaki ku bakadde be kitegedde ekiddirira kolaki wakaana min alkafirin ekisembayo okubeera mumaki mumakaafu kusaba allahu tabaraka wataala atukozesa obusiraamu bwe nga bwe yabusa ku nabbi we muhammadi sallallahu alaihi wasallam tusaba allah atwanjuuze ebifumo byaffe eri obusiraamu tusaba allah atutaase okuva ku bashiriku n'obushiriku atutaase okuva ku bakaafu n'obukaafu atutaase okuva ku bunanfuusi n'abannanfuusi atutaase okwagala obugobererwa atutaase okweyagaliza ennyo obuganzi atutaase allah amakubo gonna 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 shaitaani mweyita okubuzaabuza abaanaadamu tusaba allahu tabaraka wataala abeerenga ku migongo gyaffe atugjamu abasiraamu abasingaffe tusaba allah ebyo betukulembeza okusobya abeerenga atusonyiwa kuba allah yeye musonyi allah gwentandikwa yaffe gwenkomerero yaffe tukusaba allah otutaase ya allah gwayina ekisumuluzo tukusaba osumulirewo ya allah entegeera zaffe tutegeere amateeka ago nga wagasa ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam allah taasa abasiraamu be uganda allah taasa obusiraamu bwo nga bwe weeyama ya allah n'ogamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun allah kuma obusiraamu bwo tuleme kubeera nga tutagguluka tuleme kubeera nga tweyuzayuza ya allah ku nsonga obutaliimu ya allah ayi allah beera nga olongoosa emitima gy'abakulembeze baffe ya allah baleme kubeera nga batukulembera mu nkulembera ey'abakiwagi ya allah wabula ayi allah teekawo omukwano wakati waffe n'abo abatukulembera wakati w'abakulembera n'abakulemberwa ayi allah famire zaffe ziteekemu obutebenkevu ayi allah abaana baffe bafuule balongoofu ya allah ayi allah emirimu gyaffe gyetukoze mu kulongoosa omulembe oguddako ayi allah tukusaba oberenga obululamu ebibala eby'omuyiika ya allah ayi allah tukusaba olabirire famire zaffe mu kubeerawo kwaffe ne mu butabeerawo bwaffe birahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana wa qina adhaba annar allahuma ya nasira lummati ansurna fa innaka anta khairu nnasirin allahuma ya nasira lummati ansur lmuslimina fi kulli hali wa fi kulli makan allahuma ansur ikhwanina lmasjunin allahuma ansur ikhwanina lmasjunin allahuma ansur ikhwanina lmasjunin allahuma ansur ikhwanina fi falastin اللهم انصر المسلمين في كل حال وفي كل مكان خاصة في فلسطين وفي العراق وفي مصر وفي إيران فإنك أنت خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم مزق اليهود والنصارى اللهم دمر اليهود والنصارى تدميرا اللهم دمر اليهود والنصارى تدميرا اللهم دمر اليهود والنصارى تدميرا اللهم كن مع فلسطينيين اللهم كن مع اخواننا الفلسطينيين اللهم كن مع اخواننا المسلمين في كل حال وفي كل مكان اللهم بارك لنا في كل حال وفي كل مكان وارزقنا النظر الى وجهك الكريم وكن معنا ولا تكن علينا فانك ولي ذلك والقادر عليه برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام